Full figure byaluwo byaggwa. Wangamba ngangamba bantu nti gwanzaala. Buli omu akimanyi era nange ne nkikozesa. Oyina video zizange ngo ngamba nti ndi mwana wo. Nange ndete police uwo nkusaleko. Bakukube. Lwaki ompita omwana wo? Kusaluli wenkolero janokola envidi n'odduka okimanyi mukazi gwa tayina nsonyi. Toyina nsonyi olinga sitani. Bakumanyi janokola envidi. Manager wali wa saluni alirwedde okuvaayo ayogere. Nti ojja mu saluni ne bakola envidi n'odduka n'obaga omwana wange akola wano. Full figure gwani. Wavaya nongamba mneito omwana wo. Natuka ne time nga nkikoze ki nga nkikoye era nebaza mukama nti nse kitegedde. Tosobola kunzaala. Full figure. Nze sigenda kutia. Sigenda kwekweka. Wavudeo na uvuma bakadama ne tuchogerako. Bakadama wavuma baganda bafeba tuweza wo. Eh? Na mujane mungkwata na oleta basaji ya basirikali nebankwata. Mungkubye mundu mumu. Muzikali demu motoka. Mungkubye bulichimumu chinkoze. Full figure. Mbukole ya state house. Olabe sawa zino omusango kuta niso kusinga. Tuvudeo kwa fe. Bolu kote tuliba titizi. Otaniso kuwa iliza. Mbunze navumye Museveni. Eh? Mbunze navumye jeno muozi. Nze chumi nsobola. Full figure, bobanga otya Katonda. Eh? Nga bogamba otya Katonda. Oba okulayira abaana bafe. Full figure mbuli oba nakubiddeko okusimu nti nzije nkwetondere. Full figure omwana w'okufa gwe wakazaala. Vayo gamba abantu. Eh? Oyogera amazima. Nti nze nakubiddeko okuyiga sharifu nzije nkwetondere. Nze olunaku lwasooka okujjawo lino nali manyi comedy era nga webyalira comedy ne nvaawo. Ne nzireyo ne nkola live. Full figure nze sola kubeera ku side yo. N'omulundi n'ogumu. Sisobola oli muntu mubi. Nze sembelela sitani. Uli muntu mubi. Era koze soyo iganga buo ya gala. Osegera. Full figure mwena vene kugamba tata wangi. Toja chagala. Atata wangi tazanya comedy. Kubabu anajia. Toja kubako na choyo gela. Full figure nsiyo nevude yo. Ekulaba. Osegera. Esa wazi nondi kudagala. Nspendize sente nyingi. Full figure ogenda zisasula. Wamuanku bila. Esimi yange yabula. Bali baka jimpeleza milioni ime mitu wala abiji. Ogenda jigula. Passport yange yabula. Ogenda jigula. Full figure, sigenda kutia. Full figure, sigenda kutia. Sigenda kutia full figure, kuluana na mazima. Mochitegera. Full figure, kagambia nechintu chimwe, chida choge, chesagala wera bie. Nzenze chumi. Toka na kujozi kilizebula mbwange, bote. Full figure, omwali muzije waka waliwa abaliwo. Banei baba angebo naba chimanyi. Nechoku ili omwali muzije waka nagaba banei baba ange mkwate moto kene nzija wano. Nei baba ange mkazi mloko la chimanyi. Abana benali waka mungu nga munzi yobo naba chimanyi. Amazima gagenda kuvaayo. Bo wali ankuba. Abantu bo naba aliwo. Newe nadukida. Baliwo. Baliwo. Eramba ina. Ochitegede. Amajiga kwata amajie polisi ye kwata abantu. Full figure. Tugenda gwamba ligana. Tugenda kuvaayo kuvuma abantu babandi mbutu kuleke. Ngate tugamba kogwe ngani. Gwama njini olichivumo. Eh? Full figure olaba kati abantu oyombye nabo teri akuddamu. Otandise okwekyawa kati oli mukulwana nansi. Full figure wali nyetokota. Nze MC Chumi comedy yani. Twabikeza bike mipira. Bombo clat.